Njagala omusajja nga musiraamu kuba nange ndi mukyala musiraamu. Ateekeddwa okubeera ng'alina emyaka 3 okutuuka ku 35. Yes. Ekyokubiri ateekeddwa okuba ng'alinamu akasente kozi nange neekoledde akange. Saagala akake wabula njagala bw'analeeta akake ng'atteko akange. Saagala musajja mwavu. Ekyokubiri ateekeddwa okuba ng'alinamu akasente kozi nange neekoledde akange. Saagala akake wabula njagala bw'analeeta akake ng'atteko akange. Saagala musajja mwavu. Saagala musajja mwavu. Omukyala ono yalabise ku programu emu eya platform eyitibwa Black Panther Africa. Njagala okulaga reality y'okudatinga. Ebintu ebimu tuyinza okubirowooza n'okubamu ebifaananyi njagala kino na kino na kino, naye reality ku ground eri etya. Omukyala yenna njagala mmwe ku reality. N'omusajja ali eyo, realities zino njagala oziteeke mu bwongo bwo. Ekisooka ayogera ku kyokuba nti ebirala sijja bikonako nnyo, naye ayogera ku kyokuba nti ayagala omusajja akozeemu ku ssente. Era agamba abasajja abali broke temutawaana. Kituufu. Ne kati njagala nkwe reality y'okudatinga bweri gw'omukyala. Tukimanyi bulungi nnyo omukyala gy'akoma okukola ssente, gy'akoma obutaagala basajja bali wansi we mu byenfuna. Abasajja abo abatunulira n'alabira ddala bali broke, tayagala musajja ali broke. Ekyenjawulo ekiri ku basajja nti omusajja ate ye gy'akoma okufuna ssente, gy'akoma okwetaaga ekitono ennyo mu mukyala gw'agenda okubeera naye. Era ojjasanga abasajja abagagga bangi nga bawasizza abawala abatalirabanga na ku ssente, abatalabanga na kadde ka ssente ninaamuwasa. Kubanga omusajja gy'akoma okugaggawala, gy'akoma okwetaaga omukyala we okubeera just simple. Ajja kutunula butunulizi, alina empisa, ampa respect, ampa emirembe, simple, tagenda kutunulira ku nsimbi. But omukazi gy'akoma okufuna ssente, gy'akoma okulaba omusajja atalina ssente ng'atamujaamu. Ye reality eyo eri mu kudatinga. Now, kye tulina okumanya nti abasajja abalina ssente, omukazi ono baayogerako nti yeetaaga omusajja alina ssente, tayagala musajja mwavu. Abasajja abo abalina ssente balina options z'abakazi nnyingi, kubanga buli mukyala baatunuulidde. Ku basajja 100 b'osanga general, oyinza okubulwa n'abasajja 30 abakoze ebyo gwe omukyala by'oyogera. Kitegeeza abasajja 70 bonna 70% tobaagala, toyagala batunulako. Oyagala kutunulako bali abali mu top, ate njogedde 30% because njagala nkwekale figure enneneko. Naye ekituufu kiri nti oyinza osanga abasajja abakoze byonna abakazi bye banoonya nga ka percentage katono bwe kati. Bwe tambulamu, buuza, kola research. Now, naye nze nkuwadde omuwendo gwa 30%. Kitegeeza abakyala bonna 100% ey'abakyala, oba kale kangambe 90% because abakyala sijja kuwakana gye bali abatonotono abaagala okutandika obulamu n'omusajja. Naye abakyala abasinga naddala bw'aba akozeeko ku ssente, ayagala musajja ali mu kali ka top, ayagala cream y'omusajja abasajja. Naye njagala okutegeeza nti cream y'abasajja erina options nyingi because esobola okusalawo okwagala gwe alina kasente, naye ate esobola n'okusalawo okwagala oli atalina wadde 10 kasita abanga agaba emirembe, alina character ennungi, alina personality ennungi. So ekyebuuzibwa oba kyenjagala gwe omukyala omanye nti oyo omusajja gw'oluubirira okufuna oyo ali mu ka percentage akatono ak'abasajja abakoze ssente nga buli mukazi bw'avaayo ng'anoonya. Okitegeera, naye alina ebiruubiriro, naye alina ebisaanyizo by'anoonya mu mukazi. Ng'ate ekimu ku byo ekigenda okukulembera oba kubikulembera ssente zo teziriimu,
era bw'otajja kugamba nti nze nina ssente y'ensonga lwaki yagala nze. No, because omusajja gw'onoonya already essente azirina. Kati gwe kyakwagaza kirala, empisa zo ziri zitya, personality yo, embeera zo, obeerekana oli muntu abeereka naye, ebyo byagenda okutandika okutunuulira. Okkiriza biki mu bulamu bwo, values zo ziriwa. Ateekeddwa okubeera ng'alina emyaka 3 okutuuka ku 35. Nga bwe nagambye nti anyway, yes ategedde emyaka gye, naye ayinza okuba ali below 35. Era y'ensonga lwaki ayagala 35 n'ogenda waggulu. Kyenjagala omanye reality eri nti abakyala abasinga atunuulira nnyo emyaka gyo nga gw'omusajja, because emyaka egyo giyinza okulaga ebintu ebyenjawulo ebirala bingi ebiyinza okubeera needed mu relationship. Yandyagadde omusajja gw'agenda okugondera. Kigenda muzibuwalira nnyo okugondera omusajja ow'emyaka egya wansiko ku gigye. Kigenda kubeera kizibu. Respect egenda mwanguyira okugabira omusajja oyo amusingako ku myaka. Ekirala kiri mu ky'omyaka kyekyokuba nti omusajja akuzeemuko ku myaka ayinza okuba asobola okureasoninga more compared ku kwoyo gwasinga emyaka. So omukyala alaba omusajja amusingako ku myaka ng'omusajja asobola okuba nga agenda kuhandolinga situations ezimu mu bulamu mu ngeri eri mature okusinga oyo ye gwalaba nti ajja kuba asinga emyaka. Ekirala ky'oyinza otunuliramu ekyo kyekyokuba nti omusajja akuzeemu alina advantage ey'okuba nti akuŋŋaanyiza ku kasente okusinga omusajja omuto oba omulenzi omuto. Era kino eky'emyaka kisobola n'okukuzaayo ku kiri ekyokuba nti njagala omusajja akozeeko alinawokko. Kigenda kukuzibuwalira nnyo okusanga omulenzi ow'emyaka 22, 23, 24 akoze naggumira. Sigamba nti tebaliiyo, kyeŋŋamba nti kigenda kukuzibuwaliramu. Teekaawo abasajja 10 abali mu myaka 24. Ombuulire olowooza percentage yenkana ki ey'abo abalinawokko ku kasente. Yeeti omusajja gy'agenda akula atandika okwaccumulating, atandika okukuŋŋaanya akasente. So eno ye reality y'obulamu. Tekibayisa obubi okuwulira omukyala ng'agamba ayagala omusajja akuzeemu.